munyumiza mu mondo liyale musumba chachi tamwina na bakazi machachi mubulira abafumba tusidikide ebintu bingi kubasumba mwana mwe musumba abantu mwe mugatta abantu mwe mubulira abafumba nawe toyina mukazi tosana kuva noyogera mukazi bakubuza mukazi ono kubasama kyokka abafumba no bagatta kani imagine tunayogeranga bingi bere muri batatunyigirizibwa njogeredde abantu banje kyonkimanyi era nkimaze sikiddako ekyokubiri nyongero baga abana Uganda mbebaza mwe nabadde ku musango gwa amuru lunaku lwa leero abadde omusango gwa banka mwena mbebaza naye tusabye apiru tugenda kubanga tudayo ku lunaku lwa Monday guno omusango gwa Amis Kigundu sigwa Amis Kigundu muwulize bulungi baganda bange omusango gwa Amis Kigundu gutuyambako ngaffe bana Uganda tuzibula amaaso naddala abeewola kusasama bamu kubeewola wandibadde gwasooka wali awulira wagambye weewola tokyewola kyabula kigambo kyo si kyange saagala ogambe nti nkwogerako in fact simanyi interview yo wajije kunjogerako awulira nogamba nga weewola eyo tambulira mabanja kwewola in fact gwe wandibadde nambe mwasooka kwali ku board olw'ensonga tuli mu kulaba nti banka zinyigiza ziti abantu abeewola sente banka zibye zite bana Uganda okulaba nga zibasaanyaawo because omuntu ogenda kwewola mu banka era webaza nnyo bbala mwe yakuwola miliyoni 9 nakusaba 12 omuntu yenna yeewola mu banka sente abantu bangi bafiiridwa ebintu byabwe abantu batuteka ebintu byabwe abantu babavuwaza batwala amayumba gabwe n'ebintu byabwe ebyebikalu lwansonga ogenda okwewola miliyoni 10 ne bakuwa mukaaga nga te bo bawandise 10 nga ne interest yogenda okweta ya 10 wabula beza bazawulirako ku ssaawa eyo nti zino simanyi za receipt zino nabiki simanyi biki simanyi biki ne bazitema ku 10 ofuna mukaaga abantu abasinga banka zibye bana Uganda okwagala basanyawo bamalawo olw'ensonga banka zabagwira sizaba nansi essaawa zo twetaaga abantu bannansi kyekikye nagaba president atuweseneza okwewola nebaza Katonda muze yanzikirizaamu sente yazitadde ez'okwewola ez'abasuubuzi abantu beewola sente naye bajjako sente mpitirivu nnyo naye basingisa ebintu batutte ebintu by'abantu bingi maani abantu bangi bali mu kukaaba lwa banka ezo so batuwadde apiiru tulina kuddayo ku Monday mu musango gwa mbakubiriza bana Uganda mwenna guno musango sigwa Amis Kigundu wabula gwaffe nga bana Uganda abagala Uganda ennungi okulaba nga ne banka ezadde zikumba sente zaffe teziddamu kutubba kwenkanaawo kubanga banka zabagwira ate mu tebazimbye mu mayumba bwekikuwunyisa nnyo wetegeeza banka ezo era covid eyabambula mo tebalinamu butuuze tebalinamu mayumba wabula bapangisa nakukumba sente zaffe buli mwaka amagoba gatiketi bagatwala mu nsi zaabwe ffe tugagawaza ensi endala so n'olwekyo mbasaba baganda bange ku lunaku lwa Monday ffenna tuddeyo ku high court wali ku musango gwa Amis Kigundu omusango gwa bana Uganda omusango gwaffe guno omusango si gwa Amis Kigundu ng'omuntu yasa no bivaako kuba semwava ennyo ali awo so ekyo nakyo nkimaze nkyogeddeko ngenda kwogera ku bintu bisatu oba bina atanjagala era funa obutwa n'omugwa weetuge bulungi ofe nga bukyali anjagala tuula kkalira nze nabagamba nasalawo okwogera mazima n'onkana ate nembagamba nti bw'otafunako omukisa nfunako ekikolimo nze Full General muwala wa Museveni omu bw'ati bw'otanfunako omukisa onfunako ekikolimo kati wuliriza gulawo omunyango tunula ni golaba njagala mbagambe ku busongasonga obuliwo obutadde era nsooka okwetondera abantu ba NRM mwenna buli awagira ekibiina kya NRM wonna wooli nkwetondera nganze full figure omwabuzi wa president okusookera ddala njagala kutangaza ku kigambo muganda wange kyayogedde nti nze ndi mobilizer nze ndi muwabuzi wa president gwe bakwasa office ensi yonna gyemanyi era office yange esasula mama Nakyobe bulwokwatagana ne General Iso busitwaite oyobera State House owulira nabagala mujja kuletera obusungu okujjayo kadi zetwalina kujjayo ze batugana okulaga ffe nze nasalawo nensigala mu katogole y'abantu ng'omuntu level jojjo okusinkana nga gyobadde osisinkana ne eyo level gyowali omanyi nagivaamu era bwe nsalawo kutambula nga mu level nansobola nenze si kyenjagala olw'ensonga nze sina malala that's why nze president yampa emmotoka mugimanyi bulungi naye sigivuga saagala kunyiiza bantu essaawa zino siza kunyiiza bantu abantu bangi bawagidde NRM abantu bangi baagala NRM abantu bangi babaddewo olwa NRM abantu bangi bakyawagira ekibiina kya NRM ekisooka ddala
bala mukusasira bajjo asibaga kato simo ngatandika NRM ate muli bananyini ba NRM ate mulooza ndi musobola okusula NRM boba ulyango ko ekigambo kibaita NRM kwata overall za red power mu bunambiro boba ulyanga go wajja olwa Museveni akuwesende nga wajja kubba oli waddembo kwata over nodda mu people power oba mu FDC oba mu DP bakwaniriza lwa nsonga ki njagala nkuwa ebintu bisatu wano njagala kwogera wana bategeera nze nabagamba okuba n'abatategeera mba n'abantu 15 nga bategeera mpuliriza bulungi ekisookera ddala ngenda kugamba bino ate naawe bisensinge nkuba ennyimba 2 lwaki ensimbi etupangulula twandibadde nga twegombesa byansi byakoleka nenkuba olimba Jose Kameno bayita nti bayuda tuyita nabo omanyi lwaki nze kubye ekisookera ddala nze President Museveni yampa office emanyiddwa ensi yonna office yange esasulwa buli mwaka bampa office 2 office yange esookera ddala eri mu State House Entebbe muze yagamba mulongozi omwana nge mumuteeka saagala kumala nnaku 2 3 nga simulabye ne mugamba nze kennyini nze nti muze nze nina abaniga abawunya engatto bajja kujja kugeti babagobe nangamba ye kennyini nalika bana bavuka bange baaliyo ate nze sasa ba mulimu sasa wa office wabula ebigambo byenayogera ne president w'eggwanga yagamba bulijjo gwe neetaaga bulijjo liruddawa temwaliwo mwaliwo ebbanga lemaze ne muze lwaki yayitaga tabawa office ye lwaki eyange mama nakyo bwe mwambuuza mu state mu parliament y'eggwanga ddamba n'ababuuza nti sente ze mugenda kusasa ne full figure mugenda kuzijjawa mama n'abagamba ti office gye mmanyi ya full figure ozaba kyakyogera mama nakyobe yagamba bwati nti office gye mmanyi ya full figure wuliza bigambo byange bino mwenti kwanga sinze na kimwogerera yabagamba nti office gye tumanyi gye tusaswa ya full figure mwebuuze lwaki kati gwe yabadde ngamba nti oyo mobilizer which is okay nze kiri ekintu kimu nti kyenkola kigata ku Museveni kyenkola kigata ku ggwanga lyange kyenkola kigatyongerayo Museveni mu maaso tekimutyoba tekimuza mabega nga mwe bemukola kati ekyo nkimaze asigenda kukiddamu tegeera office zammwe namwe muli baddembe okwogera gye ziri ate mmala okwogera gye ziri mwogenda abazisasula kubanga muzeesi yasasula owulira office z'abalamuzi esi yasasula ekisookera ddala balamu atayagaliza balamu gwe bagamba atayagaliza yasasula office yakusaasira nakati akyabanja ssente ze yakwata miliyoni 7 nasasula office nasasula nebigendamu byonna oyo atayagaliza mukiwulira bulungi era ngenda kikomyawo waliwo abantu abali befuga President Museveni nga bali 2 nga muzaitanya na kintu kyamanyi ku muyimbi mulala mu ggwanga mumaze ne Museveni emyaka egigenda 215 weebuuze gwe wekka watwalayo ani wali tuteyo omuntu wa Eagles production yenna abasajja ba Eagles nze nabatwala Mayinja Ronald Kiwanda yamutwala Morini wa Kiwanda yamutwala benatwala sigenda kuboogera kubanga saagala basi kulira fitina badalita ba Eagles benatwalayo sigenda boogera kubanga aballa bali mu birala sigenda kwogera naye nze nabatwala nze yakagenda omwaka ogumu nze sinaweza mwaka wa Museveni natwala Kayibanda avuga kanamba bamuwa sigenda kwogera bamuwa ne mumula project zitambula sigenda kwogera abantu babawa natwala Emma Carlos yamanera gadi emyaka 2 nga yogoma nokola ku genocide nenna mutwala wa namba emu ale ne wa genocide nayo ne mutwala ne musakira ne musabira Emma Carlos mwena mumumanyi ne mukubira amasimu Suna Ben kati avuga ne ku motoka full figure abasagala boogera manya nze nakamala omwaka gumu abavubuka abanga bonna bemunda bana bali around baba fana bato bafana batagola bano wagulanga walasi namutwala buntu nasaba kyasaba bana basaba biki nabatwalayo gwe watwalani ewa Museveni emyaka gyomazeeyo gwe omutima mulungi kitegeeza kinawo tawagira nga Museveni kuba tekyoka tekimugattako
Kyoko atachigata ku Museveni bobo sirikidde abantu abayinza omuyamba kubanga buli muntu mutwalo musaba mugamba atwala abala bitani gwe mutima mungi wale tutani n'omusajja akusula mu magulu baawo gozaddemu abaana wamukoto gata mutwala nga wa Museveni so nga wandigenze nogaa nti bba wange yono bamunyoomola bamutyobola musabira kino musakira kino muzeyi muwe kyomuwa atandike business wade omututeyo baawo gozaddemu abaana akusula mu magulu nza basajja bange bonna nabatwala bonna ne ba ex bonna bw'oba wakanabuuza ne ba ex bange nabatwala kuba Museveni nnyanja lwaki mukotogera abantu lwaki mukotogedde abantu nze nebe njogerako bentu teye bange tono lyembaddeyo era nja kukyebaliza Katonda Balaam atayagaliza atwala Ashbaga Kato which is okay Balaam watwala Ashbaga Kato kutogere kwa Ashbaga Kato yekakale nti Balaam gwe yatwala ne batemba manyi bangi atayagaliza gwe njogerako yatwala Ashbaga Kato gwe watwala yani abantu babiri mwali mwefuza Museveni njagala mwogera omuntu gwe mwatwala wadde kitaawo bakojjaawo wadde wa family yo ani gwe atwalayo gwe ayagalize nnyo ye lwaki mulowooza nti Museveni mwina muwagira lwa ssente recently nakajja wa muzeyi sene nenkwetera ssente nakubiranga ne mu State House ne basala akaunti yo ne bateekako ssente mutaddewo obutalo bwammwe kati bannayuganda mwenna bali ku media tambuza video eno nkubuuse bwe weetegereza nnyo olutalo lwa Bajjo terwabadde lutalo olutalo lwawe tebatandise lutalo yabadde stand ebintu ebazenga babikola ebbanga ddene kubanga bwe neetegereza nnyo Bajjo wajja obusungu obuvuma Balaam tinewefanga tonziikanga kisajja gwe siri kuziika kisajja gwe oli kisota oli kisiraani nasoma Bayibuli bannanga ekigambo kya Bayibuli eyogera bwe tegamba Bagalatiya 6:7 lugamba bwe luti nti Katonda tasekererwa kubanga buli muntu kyasiga kyali kungula Katonda tasekererwa teteyemmolerwako Katonda wa bujja kubanga buli muntu kyasiga kyalikola ki kyali kungula oyogera tebigambo mu Bayibuli n'oyogera ebigambo bya Katonda nga oba Katonda asonyiwa gwala tasonyiwa bala mu kiki kye yakukoza nnyo ekyo kyogera nti siri muziika talisembera ku ntana yange tadyaga wano yakutidde mwana njagala weteeke mu bigere ebigambo biwavuma Museveni omuntu watandika nga okuvuma ebigambo biri person ne bagamba nga Bajjo tubeera naye mu State House nga nze gwe muyite omulalu bwajja n'abagamba nti akamala mu State House akagenda mu State House emirundi nga 8 ate wali ofuna omukisa oli mukwano gwa Museveni kubanga kyaliwo munyume n'okunyume ne mutambula ne musaga ne mutambula mukana kwase mundu ne mugenda mu nte ne mulagawa nja kwogera n'ebintu byasina kwogera olwaleero kuba nina obusungu mwabadde mukoze embadi yammwe stanti yammwe nga stanti yammwe mwenna mulwana muzeeyi abayite Ashbaga Kato n'avaayo n'agamba mbunze tebampa nte naye nja kwogera omuntu nja kumwogera mbadde kati sigenda kumwogera ssaawa zino owulira njagala mwetegereza statement zino lwaki njogera ekigambo kino bayina embadi gye bakola mbu muzeeyi abayitira muteeke ku press abawe ssente essaawa zino Museveni ali mu kusomoozebwa mu ggwanga lyonna lyonna okulaba nga COVID-19 yawona that is one asomoozebwa olw'ekibiina tubadde wano nga tuli sipapa huyo mwite bana abadde bagamba bwali mukomera mulete tubadde wano nga Museveni ali ekibiina kimutuddemu nga ekibiina ali mu kamyufu k'ekibiina nga spending sente that is one ne tumala akamyufu ne wabawo abantu abawukana nkulaga obuyinza bw'ekibiina ne wabawo abantu abagamba nti nze banzibya kalulu nze bansinze nze ngenda kujja independent nze ngenda kujja bwenti president w'eggwanga n'ava n'ateekawo budget egenda okulwanirira abantu abo bano abanyiiga be babba akalulu ne bakwaki muzeeyi ali mu kuspendinga wulira muganda wange gwe gwe basuubiza oba gwe yasaba ekintu takifuna mbabuulira mazima muzeeyi ali mu kuddaabiriza bantu Kapitani Michael Mukula jo yasiibye Wakiso luli yasiiba Lubaga luli yasiiba ku university ewa ekyambogo singi mwamulaba ekyotera ludda batabaganya bantu kulaba nga bonna bakola bali ku shek ku lukiiko lwa seke bali mu kutabaganya bantu kubanga nange bali batadde ku budget eyo n'endwala nali ku budget eyo mama Lumumba yampita nangamba kola budget gyogenda otambulirako nga tuli mu kutabaganya abavubuka
abayitamu bana abavubuka ba Kampala Central mwato bekololo tutabaganya abavubuka abayitamu n'abavubuka abatayitamu abavubuka abagwa ekyo kibaita amanyi g'ekibiina kibaita ekibiina ekiri mu buyinza kyeteketeeke era ekyagenda mu maaso muze yali mu kuspendinga sente mwene muteekawo obutalotalo bwammwe obw'ekijega kino kyatwaliddemu Balamu kyatwaliddemu Ashibaga Kato kitwaliddemu Bajjo ne Kasarine lwa nsonga ki mpuliza bulungi n'abagamba njagala kuno abantu abategeera bokka omanyi lwaki eno stunt yabalidde era yabatuddemu bakola stunt eri bweti kubanga abantu bakyalaba muzeeyi naate Balamu ayogera ne muzeeyi era yasembayo gende wa muzeeyi n'atwala Ashibaga n'addayo kona ebiseera ebyo mwenna abali ku mukutu gwange si papa wuno gwe mbadde mugamba omusibe ekyo kye mbagambye kwala emabega ffe tuli ba VIP please tuula wano muganda wange ffe tuli ba VIP alowooza nti ojja kugamba abantu nti no si papa bamusibye mukuba amagye amavundu bona gundi yavaayo Ashibaga n'agamba nti ente zange muzeeyi ente zange wuliriza muzeeyi yaŋŋamba maaso ku maaso kuba nange yampa ente muzeeyi yaŋŋamba mwana wange muli bangi ate nti aziwa n'abaana babalwanyi manyi baita balaalo Museveni ayagala ente ezo okusinga n'obuliri n'obulamu bwatambuliramu omanyi maama nakyo emirimu gyakolera eggwanga bw'oŋŋamba nti tezabulire kwakera buso kuba mukola obubaddi bwammwe Museveni abayite musabe omudiri gw'ensimbi muwulira bw'oŋŋamba nti ente zabulire kwakera busi ogamba maama nakyobe bw'oba olina amagezi gwe Ashibaga Kato kino nkikugamba toddangamu okwogera ekigambo akera busi oddangamu okwogera maama nakyobe nga mukola stanti zammwe nga mwagala Museveni abayite Ashibaga Kato ngenda kwogera bye mbadde nsirikidde nakutwala ewa general nenkusabira omulimu owulya bulungi nenkusabira omulimu ng'ofuna milioni 4 buli mwezi ne bakuwa ennyumba ya bwerere full house ne bakuwa emmotoka ya bwerere free give teri kubizaayo ne batakomoko ne bakuwa buno omuntu babuki bamuwa Alex batuwa kinaki wifi ismaila bikita bikiba biki omulimu bagumwa ruddawa bantu ba president sigenda kuboogera kubanga bintu bya munda byaffe bya munda kubanga bangano siboogera kaba oyo muntu wange simogera ku private wange yasembayo wagana nenkusabira nonga mama omulwadde nonga nkusabira namusabira sente za banga ki myaka 10 namusabira basente za myaka emeka bakwa sente za miezi 5 mama omulwadde nosabira sente za miezi 5 wakola wadde olunaku olumu wakolako wadde olunaku olumu tebwagala kola buli wano buli bwabisiyaga bugenda bwewunyawunya mu matako bugenda kusumba busumbuyi bantu wakolako wadde olunaku n'olumu nentukana okusala wa president wagenda kukola kasajja gwe nga bukimu bakikuwa ne sente za miezi 5 nozya ne ziggwawo nesigobawo nenkutwale wa anga badda kuwa milioni 4 mwenna bwe natwale wa badde baba milioni 4 nemba sombola mwenna bakinani simanyi babloga simanyi baforfoto banne matwale wa Amis Kigundu badde baba wa milioni 4 asemba tuwasende atuwa milioni 2 bo wavaawo wagana notandika kuba tukyali mu musango gwa otandise postinga Museveni ne opostinga ebintu ebikadde ne Lumumba nga bali mu farm owulira bino otandika postinga kyali kijira luddawa kubanga nze ate munno yali aŋŋambyeko nti oyo gobeera naye oyo simanyi gobeera kusinza kubigambo munno bye yaŋŋamba nagenda okola nga otandise oteekayo ne muzeeyi opostinga ne Museveni opostinga ne Lumumba ng'olinga gwokuba wali otegeeza ki Ashibaga Kato njagala mbuli omulimu gwokolera Museveni okuleka kuwunuuna kalinga akaliko embizzi kikyokola essaawa zo tuli kukola bintu bigata ku Museveni kyokola kigata ku Museveni oba mbu first check mbu wanu check simanyisa nyange first check nonsense gasiya bulolo busajja mu mwetegana kufanga temulamye mmwe mwetega kufanga temuzadde n'abasikana tebala kubanga temulina makulu bonna bwabwo bukasasiro si papa wakwata bamwe na talafia n'agenda ekamocha mbuya kuya masasi mbuya koze bati si papa wabagenze ekamocha nakuba masasi bamukuya mayinjo badde yagala akasukeki ana security kubanga VIP wa Museveni security ekuye saba mayinjo yasize ndabira mu wagala akoleki mbuli abo bakuba jinja ngo ine mundu okola ki bakuyise ndabira mbagikubiye baye ekintu kyo okola ki si papa ine mundu wamwe kama ine bagikuba Ashibaga Kato njagala mbo ekintu kyokola kigata ku Museveni
nabo wa kunganza abantu basatu notulako nabo mbambulire babogere wali abantu abatana na kuogera kati gwe budget toyina kuogera toyina kubanja Museveni ekisoka Museveni soka nakusasuza mabanja milioni 8 bulungi na usaswa ulane rugwayo byanjogera mbimanyi ngante akato era Museveni kintu yantu mayanga mwana wange ndaba sisobola kulaba abantu bonna kubanga abantu bonna tutino kubasomesa kwe kulaba nga tugatensi yafe ntonyo butale bwe Bulaya naye so akola abantu bonna naye mmwe mbamba mugende mubuulira abalala asibaga kato muzayo ina wala budeka abantu batano no ba meetinga kicho okole kikata ku Museveni kadde mu nyumba yako kwa buselfi kulya busiya gamba first check nene bulya nebigoda byembizi kicho okole demo munupu yo asibaga katika nkome kigame kisembayo ekisoka dala Bobi Wine yali yakugoba ngoli waito li munupu ali abantu banupu abapipa baloza nti asibaga ali mu power tobera nko mu power wali bavada bifanga nange sina vayo ngata kukiza kulinya ku Bobi Wine takukiza kusemera ngoli mubbi kubanga waferanga nupu e Bulaya no fera abantu wajjanga ka abantu sene baguze enkofira nange wajja kwa sene save amikisa zatuwa ndifa tugenda mu Arua nganchali mu power watujja dadala muri simachi nze mpagira Museveni sifunanga na kumiyoni 10 ekyo kubinira sipa naye tugenda kulema kugenderwa kigenda kyensi yafe obalinda kuwe bala mwachabanja kisi Museveni yalemeza mzee yagambe mzee itagulawo mabala ambu bala munyanga ayo nonsense muzei taso mbala mutaina right egaba muzei ntogulawo bala saga kuba bala mu byakisiruliriza lwansonga ki njagala kosa common sense oyeka first of all tuchali mu lockdown buli muntu wa bala ina wali njagala kosa common sense tuchali mu lockdown tu suppose